okusalirako bwe tutyo bwe tuli mukkirize kakati tukumemu olukontana lw'olwaleero wakati w'omwana mulenzi Konde John Muyitale ate neziwa Joshua Mwavutakwana Nakinsige. Ani asooka mu kyawandiikibwa kyo ekyawandiikibwa nga bwakireeta bwe kiri tikikyuka? Je mukama wange sebe kyawandiikibwa kyaffe n'omukontanyi wange n'omukontanyi gwenzize naye kiva mu lubereberye essula esooka olunyiri lwa 26 nti mbawadde ensi mugifuge n'ebigirimu byonna. Weewaawo oyo nga ye mwana mulenzi Konde John. Sembeze entebe eyo leka kubeera nga kiti kikonge ekitasobola kutambula. Ziwa Joshua Mwavutakwana okuva e Bukuya. Kivudde mu Zabuli eya 121 kuva ku lunyiro lusooka okutuuka ku lwokubiri. Nengera ewali ensozi obuyambi bwange bulivaawa. Mukama nnyamba eyakola eggulu n'ensi. Aya bwe tutuukawo omutujju n'alyoka abalamusaako ataawo tukumemu olukontana olwokubiri nga bwe lukutusibwako KCB Bank, bwe lukutusibwako Uganda Revenue Authority, bwe lukutusibwako tayari kale powder ne banywanyi baffe abalala bangi. Olinga mpadde nkanga yakulunkalu mbalamusizaako yonna gye musinzira okuwuliriza mu budde buno obw'amafuma. Tukomyewo tutandike olukontana olw'akaseerezi luli lwawedde abaayiseemu beebo. Kakati tugenda kutunka wano tulabe mukalire gye mukkalidde mwebale agakawumpuli ababadde batabaaza obusimu mwebale abakedde okukwata obujenga nammwe mwebale kubanga embeera ey'ennaku zino bwetyo bwefaanana bwe tutaba lunywa nkoko luwandagirize oba kiyinza okuba ekire omutabaamu kikunta muyinza okubaamu ekirala. Nja kudda tulabe engeri gye tuyinza okutandikira we tunaaba tukomye naye bwe kiba kita kye neetisse kiyinza okuba nga kiseka tunaakomawo ne tulaba okusa engeri byonna gye tunaabikwatamu. Sebagala William. Otyo. Nga bajjajjaffe baalugera nti kyotabulirako muno bwe kityo kikuzimba ku mwoyo era bw'ekyo emmese ekibba. Nange bwe ntyo sikanyumiza waabwe Sebagala William negolodde bwantogona nti obwe muli bufe ennyingo okujja okwanjula munnange gwe naze naye mu nnyumba y'Engule. Ono ye mukulu Konde John era nga muzira nkima nga kabbiro ka mukukulu era abeera muzukulu wa Mugema. Musajja yeewombeese ng'eggole ejjombi, musajja enviiri alina luwe, ekyenyi kimulinga obwaga bw'empalabwa. Yena ayambadde omuteganswera omweru ng'era bajjajjaffe baalugera nti nkiziza ya akira kinkutuseeko nange bwe nti omuzindalo kangwerekereze. Ne tugenda omutujja ajja balambeka kiki tuba tunoonya mu bbawo akatundu kano omutaayanjula omukulu. Gwe amannya gayenze Kakande Mike era nze kwanjula mutabani wange Ziwa Joshua Mwavutakwana ava e Bukuya muzukulu wa Kyeyuna Emirembe Kyaggwe era nga musajja simu wanvu era mumpi nnyo. Alina emiwuliiru giri Buganda buladde, alina entanyeenya zimulinga netuvaawo muwulirize bano be balusooseemu muwulirize bulungi nnyo omutujju nga balambika ekigendererwa kyaffe mu kanyomero kano muyinza okubeera ng'entaputa yammwe nkyamu nnyo. Kyetunoonya mu kanyomero kano omwana omuto asobola atya okukozesa ebigambo ebibye okunnyonnyola omuntu omukulu gwazze naye. Singa omwana otandika omugamba nti alina emiwuliiru era gwendeese ennyindo esimanyi eringa ey'empologoma. Kakati temuddira baana bakakaatikako bigambo byammwe bigende bibazitowerere nga tubasobola na binnyonnyola. Kubanga ffe tuba twategedde dda wano nti kati oyo obwedda bamutendeka nti kino ekigambo kiteeka wano kati kozesa bwoti era nga bali bwe baagamba kakati nga bwe baagamba. Kakati ebigambo ebyo bigambo ate ebirala ebimu ne babyogera nga si byebyo obwe muli bufa ennyingo. Kakati mufeeyo
okubaleka bakozesa ebigambo ebitono ebyabwe bye bategeera obulungi bannyonnyole. Naye yennyini bwaddayo ku ssomero gy'ava bamubuuza nti kati bye wabadde oyogera bye biki, nga kojja ye yabiŋŋambye oba mutabani wange ye yabiŋŋambye, kakati biki ebyo? Kale muli mu katundu kayitibwa Namulanda. Wano olanda buli lwota ekibuuzo obeera olanda ne weeyongerayo ku kibuuzo ekirala. Tuli ffenna? Yes sebo. Otyo. Kale asooseemu yaani? Konde John. Weegendereza nnyo okulabika nga olanda bw'osinga ozikira oba ozikiridde awo. Weewaawo. Konde John. Wangi sebo. Mu bakabaka ba Buganda, kabaka ki azaalwa omukyala Muganzirwazza? Sebo oyo Ssekabaka Muteesa asooka. Asooka n'olanda? Weewaawo. Landa ne wano tugende. Yes sebo. Obumpoowooko kye ki? Mukama wange obumpoowooko ye buggalamatu. Landa. N'alanda neeyongere n'alanda yaani? Konde John. Beeramu amaanyi, beerako ne bw'ojaguza. Akabonero k'Engule tikasaaga, ndowooza bakikubuulidde. Amina sebo, era mama wange omulungi. Nga nkulaba oli mukalu nnyo. Kwagaliza. Si bwe bwe bagambye okujaguza. Waaw sebo. Bwe bagambye? Nedda sebo, ngenda kujaguza. Kyampisa era kizaamu amaanyi okusiima n'okwebaza omuntu bw'oba omusanze alina omulimu gw'akola. Kyampisa era kizaamu omukozi amaanyi bw'omusanga alina omulimu gw'akola n'omuzaamu amaanyi oba n'omwebaza. Weewaawo sebo. Bw'otyo bw'osanga omukyala abyala lumonde omwebaza otya? Sebo tumugamba nti weebyale. N'olanda? Weewaawo sebo neyanziza. Landa ne wano. Weewaawo. Obuzoota busuulibwa ku kitooke. Yes sebo. Olutandika okusuulibwako ne kikyusa erinnya okuyitibwa Nabyewanga. N'otolanda. Sebo ne kiyitibwa ekiteerera. Kati landa. Weewaawo sebo neyanziza neyanziza. Oyise ku luti lwennyini. Atyo gwe n'otubuulira. Weewaawo kisebo. Mu baali babaddeko abakulembeze b'ensi yo eno Uganda. Weewaawo kitange. Abo abaava mu bulamu bw'ensi eno. Yes sebo. Bangi bonna baafuna omukisa okukomezebwawo okwabwe ne bagalamizibwa ku ttaka ly'ensi yaabwe okuggyako omu bw'ati yaani? Sebo omu oyo ataakomezebwawo ye Field Marshal Idi Amin Dada. N'omalayo? Weewaawo sebo neyanze. Malayo wano tugende. Weewaawo. Omuntu ayitibwa nnyanyaali yaani? Sebo omuntu gwe tuyita nnyanyaali ye mugagga Fugge. Kale kankuwe. Neyanza sebo neyanzeege. Ono nalabika nga awunzise bw'atyo. Mwetegereze olukontana luno ogenda kutandika okuwulira nti olwo wamma abasajja be bagamba nti basunsudde era ddala baba basunsudde. Kati ogenda kuwulira nti nno ebibuuzo ebittibwa n'ebisigala nga tibittiddwa bigenda kweyongera nga bikendeera. Kitegeeza bano bongedde kaakati okunywa amazzi era okiraba nti olwo batandika okutandika olwo Engule etandika. Waliwo tubadde omutendera guli gubadde gwa kupimaapima mitwe anaalya n'ataalye bonna babeera ku gundi y'emu, naye wano kati otandika obbaawula. Ne tuleeta mwana mulenzi Ziwa Joshua mwavuta kwana. Tuliwo. Yeso. Otyo. Yeso. Erinnya lye twayogeddeko Muganzirwazza liba tiriweddeeyo liggwayo litya? Muganzirwazza lwa kikyanja. Ekiki? Liba tiriweddeeyo liggwayo litya? Omuganzirwazza omukyawe lwa kikyanja. Omuganzirwazza omukyawe lwa kikyanja. Okakasa. Omuganzirwazza ki? Olaalira nno wano omuntu olaalira oba osigadde. Omukyawe lwa kikyanja. Nkugambye erinnya liri Muganzirwazza. Liggwayo litya? Oli mubuufu naye ne bw'oba ng'okozeseza amagezi mazaali owulira nti n'olina w'olaalira erinnya lyo tirikola makulu. Kakati gw'ogamba nti Muganzirwazza omukyawe era kyakyankya gw'olira kikola makulu.
ono n'alaalira ne tugenda mu maaso ono n'abeera ng'alaalidde n'abeera nga aya nzirwazza omusango omukyawe lwakyakyanca kati gwe woogwiridde oli muganzirwazza lwazzaaki omuganzirwazza omusango omukyawe lwakyakyanca aya ne tugenda mu baana abato Sebaggala William tugenda kulanda ng'abakulu bw'obawulidde bwe babadde batambula kaakati gw'ogenda kumbuulira ekiwuka ekikola ebintu ebiringa obutimba kiyitibwa kitya? Nabobi. Kati awolanda kale omuto bw'ati atandise bulungi katulabe oba alanda eruuyi eno omuto otyo tubuulireyo langi bbiri eziri mu bendera ya Buganda. Eya kyenvu enzirugavu. Notalanda. Emyufu. Walaalidde dda. Tunoona omulala. Tasobodde kwawula ono bendera ya Buganda n'eya Uganda. Tasobodde byawula. Aya ne tunoona Sebo. Yes, nkuwulira Sebo. Waliwo ekiwuka bakyogerako wano mu Buganda. Yes, Sebo. Nti waliwo lwe kyetooloolera awaka ne kiranga nti wayinza okuba nga waliyo omugenyi ajja. Kiwuka ki ekyo? Ekivuuvuumira Sebo. Gamba olanze. Tolanze. Guno n'omutendera mugwegendereze guno gwo. Guno gukubirawo. Tuzze tuliwo. Kituufu Sebo. Wegendereze nnyo wano. Nje Sebo. Ku mulembe gwa Kabaka Frederick Mutesa II yawaŋŋangusibwa emirundi 2 Miramba. Mu mwaka ki ne mu mwaka ki? Mukama wange Ssekabaka Frederick Mutesa II yawaŋŋangusibwa mu mwaka gwa 13 ng'ogwo gwe mulundi ogwasooka era n'addamu n'awaŋŋangusibwa mu mwaka gwa 1966. Obubonero busatu. Amiina. Wenna kisunga yongera akabaani. Ne tujjayo omwana mulenzi Ziwa Joshua mwavuta kwa. Ziwa Joshua. Yes. Ssaabasajja mu biseera ebyo Frederick Mutesa II bw'awaŋŋangusibwa mu 1953 yakomawo mwaka ki mu nsi ye? Simbale saa kunziramu. Bwe yawaŋŋangusibwa mu mwaka gwa 1953 yakomawo mwaka ki mu nsi ye? 1955. 55 obubonero busatu. Weewaawo. Ne tujja ewa Yokaana Sebo. Yokaana mukama wange akatundu kano kakutuusibweko Olulimi Senior Secondary School Vumba era nga bakugamba nti nno be bagenze ewala ennyo mu kuteekataka omuyizi ekyasaanye okusoma ng'ali mu ssomero. Tebakoma musomesa sirabaasi eragiddwa okusinziira kaliculamu ya ministry ne bamugattirako na bino wammanga. Omwana asoma okwokya ebyuma, asoma okubajja, asoma okutunga, asoma ebintu byonna eby'emikono bye balaba nga ddala ne bw'aba nga akomyawo ng'emisomo tagitutte nnyo wala ayinako kyatadde mutwe ekimuyamba okweyimirizaawo. Ye Olulimi Senior Secondary School Vumba. Tuliwo. Weewaawo Sebo. Kya bulijjo omuntu okumupima. Kituufu. Kya bulijjo omuntu okumupima. Kituufu Sebo. Naye si kya bulijjo omuntu okwepima. Kituufu Sebo. Bw'obanga otegedde kyentegeeza bimenyeemenyeemu omuntu awuliriza ategeere kye mbadde ntegeeza mu bigambo bino. Sebo obadde otegeeza nti omuntu okumupima ku minzaani n'amanya laatiri z'alina.
so ng'ate omuntu okwepima ye kubeerawo ne weegeraageranya ku mulala oba mu byenfuna n'ogezaako okwegeraageranya olabe oba wenkana naye. Naye ky'abantu bakikola bulijjo. Jjukira ngambye kya bulijjo omuntu okwepima. Naye kya bulijjo omuntu okumupima. Naye si kya bulijjo omuntu okwepima. Nkuwa omukisa. Bakulonde. Sebo. Nkuddiramu. Yes, sebo. Kya bulijjo omuntu okumupima. Naye si kya bulijjo omuntu okwepima. Bw'obanga obitegedde byawulira awuliriza tulabe. Sebo omuntu okumupima ye kugenda ku minzaani omupima n'omanya kiro z'alina. So ng'ate okwepima kale ekweteeka ku ky'otaasobole. Ekyo ne kigaana Omulonde. Simulonda so. Tamulonze. Bw'oba tomulonze wano tuwaliwo kibuuzo kisigala okuggyako kye tuba twagadde ennyo nga twagala kafula kattiro. Kya bulijjo omuntu okumupima obadde mutuufu ku minzaani. Ku minzaani. Naye si kya bulijjo omuntu okwepima. Omuntu eyeetuze tumwogerako nti yeepimye. Kale ne tujja Waziwa Joshua. Ziwa Joshua. Yes, sir. Mwogera nnyo ku butale bwe tuyita butonninnyira mukange. Yes, sir. Ke kaseera abantu bamanye ekigambo kino gye kiva. Kiva mu lulimi lwa lumonde ye kitegeereza. Nsawa kunzira musa. Ngambye abantu baffe bangi nnyo bakozesa nnyo ekigambo tonninnyira mukange. Yes, sir. Akaseera ke kano bategeere nti ekigambo ekyo lwakikozesa naye kirina ensibuko yaakyo. Kiva mu lulimi lwa lumonde gye kitegeereza ki? Sebo kitegeeza omugoyo. Mulonde tulabe. Mukama wange tonninnyira mukange buno ye bukato obutono bwe batema wakati mu bikate ebinene. Akabonero kalamba. Neyanza nnyo ssebo. Naye yongera otegeeze singa tuga tonninnyira mukange akaki? Akakata. Neyanza ssebo kitange we bali kuwuliriza. Aya nembaweereza omutujju. Tugende. Weewaawo ssebo. Tugende. Gwe wa kikaaki. Ssebo neddira nkima. Ow'enkima. Wangi ssebo. Miyingo mutabani wa Ssebucu. Kwekiri? Kituufu ssebo. Bwe yava ku kitaawe n'agenda abaako omuntu gw'asenga. Yasenga ani era wa? Ssebo yasenga Tito Winyi ow'Ebunyolo. Obubonero busatu. Neyanza ssebo human resource manager omunyonyi bwe twazirunda be bali kuba ku Nsubuga Lawrence. Kati awaligambye nti omukama w'Ebunyolo. Kaakati katugende ewuwo. Yes, sebo Ziwa Joshua. Ogenda kumbuulira Ziwa owa Nakinsige. Bwe kityo bwe kiri? Yes, sebo. Ogenda kumbuulira mu nnono. Yes, sebo. Ey'ekika kya Nakinsige. Kale tunatuuka n'eno eby'ennaku z'omwezi ne bagenda eno. Kigambibwa nti Abannakinsige baliko jjajjaabwe gwe baasibukamu ayitibwa ani? Njiwe sebo. Nedda. Mu nnono. Ekyo ekigambo kiteekeko akasittale wansi. Sebo Bujingo. Nedda. Kakati ekyo kigaanyi. Bw'onoozeeyo ojja kukinoonya olabe. Komyawo omuzindaalo wano. Tugende ewuwo ssebo. Yes, ssebo. Ennyumba y'Omuganda mu butongole eyitibwa nnyumba etya oba eyitibwa nnyumba ki? Ey'ekisuuwa ssebo. Obubonero busatu. Neyanza ssebo abasuubuzi b'ekiseka mwe bali kubeera. Katugende ewuwo ssebo. Yes, sebo. Gw'ogenda kumbuulira kojja kigudde. James Mugawe London ndowooza ate abeeko kyatereeza obulungi. Eno ndabye aweereza obubaka nga bugamba nti ow'e Kasanda bw'ayitamu agenda muwa ezzike. Ate bye mpulidde osoma naawe ebirala.
amwadde transport esatu wayita adamu wa 10 gaseeka akabaa. Kale kakati wuliriza, omuzimbi bw'akola enkata, tuli ku nnyumba ey'ekisuuwa gye babadde bannyonnyola, bw'akola enkata ey'obukeedo obukakala oluusi ayisaamu n'emmuli mu nkata omwo n'ebintu ebirala bingiko etutayinza kunnyonnyola wano. Ekikolwa ekyo ky'akola ng'akola enkata eyo kye kiyitibwa kitya mu lulimi lw'okuzimba ennyumba ey'ekisuuwa? Sebo kiyitibwa okubaga. Nedda. Sebo nsaba kunziira kati. Omuntu agenda kuzimba ennyumba ey'ekisuuwa agizimbye. Kakati atandika okuzinga eyitibwa enkata, n'ateekamu obukeedo, n'ateekamu obukakala, n'ayisaamu emmuli mu nkata eyo. Kakati enkata eyo agikolera wabbali wa nnyumba. Enkata eyo okugikola kyakola kiyitibwa kitya? So kiyitibwa okuloga ennyumba. Nedda. Naawe tomulonda. Mulonda ssebo. Ekyo kye kiyitibwa okulasa akasolya. Basi tugende mu bato. Batunka. Tugenze. Sewaani. Sebaggala William. Sebaggala yewefumbe. Yes sebo. Mu bika bya Buganda. Yes sebo. Waliwo omuziro. Yes. Nga gwo buli lwe gulabika abantu ogulaba bagamba nti gugwa bugwi. Muziro ki guno? Fumbe. Nedda. Amazzi g'ekisasi. Nedda. Mulondi kwata omuzindaalo Mulondi. Sebo enseenene. Akabonero kalamba. Keyanza nnyo sebo nkaweezaako mukulu James Mugga. Kakati kino kizzeewuwo. Ogenda kumbuulira. Yes sebo. Mu bika bya Buganda waliwo omuziro nga gwo gumera bumezi naye ate gumera awabuusa enswa oba awabuuka enswa. Muziro ki guno? Bwe butiko sebo. Obubonero busatu. Bweyanza nnyo sebo. Tuddayo kojja. Zaayo omuzindaalo wali. Zaayo omuzindaalo Kaganda Peter Mutayi Mbuya Kinnawattaka. Webale kuwuliriza Padde Lumanyo Glory Electronic Sounds Cham Towers Kampala Road naawe bw'otyo Reverend Patrick Wakooko. Mabuye Katende Church of Uganda musumba bwa Central Buganda Diocese mu bulabirizi bwa Central Buganda Diocese. Kakati tukomyewo ewuwo. Sebo. Wangi? Yes sebo. Omuntu bw'abajja amata mu bbeere ly'ente kyakola tugamba nti akola ki? Akama. Obubonero busatu. Bweyanza nnyo sebo. Weereza omuzindaalo tulabe. Wuliriza. Yes sebo. Amata g'ente bwe gateekebwa katukiyite bwe tuti bwe gateekebwa mu ndeku ennene ennyo. Yes sebo. Yes sebo. Ekikolwa ekikolebwa okugaggyamu omuzigo kiyitibwa kitya? Okusengejja sebo. Nedda. Naalabika tategedde. Ekibuuzo mukitegedde. Ekikolwa ekikolebwa amata gafuuka omuzigo kiyitibwa kitya? Bwemunaaba muzzeeyo mujja kubuuza. Katugende. Aya netujja abato okyabuliriza omutendera ogwokubiri gutandise butandise olwaleero era nga bali mu nsiike yeziwa Joshua Mavutakwana ne Konde John Muyitale. Omutendera guno muzibu nnyo kubanga gusirisizaawo gwo tigubeerako okujulira nga bwe tubadde ku mutendera ogusooka. Akatundu kano nkakuweereza omwami Mayanja Mbibo agenda okugattibwa olunaku olw'enkya ne mukyalawo Christine.
mwena abayigasse ku nyumba ey'ebyafaayo ey'omugenzi Mbibo bw'atyo omwami Mayanja akolera ku Wakiso district olunaku lw'enkya lwa yewangulira obufumbo obutukuvu ne mwana munne Christine. Emikolo gigenda tandikira mu Lutikko e Namirembe okusaba kwa ssaawa 6 ate awo balyoke bakisembeze abagenyi baabwe ku Crystal Gardens e Namugongo nga wakayisa ku kiggwa ky'abajulizi eky'Abakatoliki. Mwenna naddala ab'eŋŋanda babasabye mugezeeko nnyo nga musobola mubeere mu kusaba e Namirembe omukolo muguweesa ekitiibwa. Tuli wuwo. Tuli wuwo. Omuto gwani kozi? Sebagala William. Sebagala. Omuto Sebagala. Gwe ogenda tubuulira. Ekyogero kiki? Ekyogero ly'eddagala erinaazibwa abaana abato. Ly'eddagala erinaazibwa abaana abato. Abaana abato. Obubonero busatu. Bweyanza nnyo ssebo. Ne tujja ewa Kakande Mike. Kakande. Yes, sebo. Omwalo kiki? Sebo, we want webavubira. We want webavubira. We want webavubira. Yes, sebo. Webavubira? Omulonda. Ku mwalo baba bavubirawo. Sebo, we want to webagomorera eryanto. Ekigambo si kyangu. Kale tujja kuwa obubonero. Bweyanza nnyo ssebo. Ne tuzaayo omuzindaalo wali. Omuto. Ampa ssebo. Tubuulireyo enjawulo emu wakati w'eryato ne pikipiki. Eryato litambuza mugongo ate pikipiki etambuza mipiira. Kale obubonero busatu. Ne lyoka tujja ewuwo. Kakande Mike. Waliwo eryato eritambulira ku mazzi. Yes, sebo. Naye nga likozesa yingini. Yes, sebo. Ate litalina yingini olwo lyo litambula litya? Sebo ababeerako bakuba enkasi. Bakuba enkasi. Yes, sebo. Obubonero busatu. Bweyanza nnyo ssebo. Musindikiddeko maama wange na Kyenerozi. Bwe kiri. Ebintu ebimu nga Uganda oba etuuseewa. Katugende wano tulabe. Yes, sebo. Tugenda ewaani. Yokana. Mu Buganda. Weewaawo ssebo. Omuntu bw'asuula ensujju mu masaŋŋanzira. Weewaawo ssebo. Mu kigambo kimu bagamba nti ensujju eyo gy'asuddeyo eba ebadde ki? Ssebo mukama wange. Ensujju eyo gy'abasuddeyo bagamba nti yeetuze. Obubonero busatu. Amiina ssentebe kigongo Charles Owebuyikwe essaala. Weereza omuzindaalo tugende. Waziwa Joshua. Ziwa? Yes, sir. Waliwo ebigambo bye bagobereza ensujju eyo nga bagisuula mu masaŋŋanzira. Yes, sir. Mbuuliraako tulabe. So kinyiize. Omulonda. Waliwo ebigambo bye boogerera ku nsujju eyo nga bagisuula mu masaŋŋanzira. So mukama wange nandibadde mulonda naye Kiganyi. Obulambulukufu wakyo sijja kubujjayo mbwerabiddemu. Kale bagamba nti ekifudde kigenda nakungubagira. Ssebo mbadde obwongo badde tebuliwo bulungi awo mbadde ngamba nti ekinene kigenda nakungubagira. Kale kakati weewaawo tugende ewuwo. Wuliriza olugero luno. Weewaawo. Olugero lugamba nti naakuddamu ntya malayo. Naakuddamu ntya bwakukwata olitakulonda yongera otereeze tulabe. Naakuddamu ntya takulinda kwetonda. Sebo naakuddamu ntya bwakukwata akunywereza ddala.
waliwo ekigaanyi okutereera awo ssebo ziwalonda simulonda ssebo kigaanyi n'akuddamu ntya bw'akusiba akunyweza bw'akusiba akunyweza si bw'akukwata akunywereza ddala tugende ewuwo ssebo ye ssebo kifundikwa kiri nsabira malayo ssebo olunyinzi omulonda ssebo omwera mannyo naye kangezeeko tugamba nti kifundikwa kiri nsabira talya bwami kankuwa akabonero ssebo neyanza abayizi ba St Peters we twazirunda baŋambe kwe mulimu ebale kale ogukyaliwo bakyakulumba weewaawo owuliriza lwogola Simba nga 12 omwezi ogw'11 mu Senene eribeera mweyozoyozo ogutanalabika wano gye twavuddeko emabega Simba emyaka gye ya 25 gyevuddemu emabega tutegese ebintu bingi nnyo nga mwe mwabanga n'ekigunda ky'omwaka tukuyita tugamba nti abayimbi ba Uganda bonna ku stage emu kati awo ekyo Simba yakikola ate kati ekyo yakivuddeko lubeerera abantu abakulaakulana kisingako asikira kisinga kisingako asikira kisinga buli lw'omatira n'ekintu ekirungi oyinza okukoma ku kirungi ne weerabira nti ate waliyo ekisingako kale nno bwe tubanga Simba yemu yeze bakolera ebintu bino mukkirize kati ebajja ku ddaala kisinga ebatwale ku ddaala kisingako omweyozoyozo gugenderera okujaguliza era okwagazisa abantu baffe okweyozayoza nga balina obuwanguzi bwe batuuseeko kabube butono butya naye emirundi mingi twerabira nnyo ne tulowooza nti nno tulyeyozayoza tumaze kutuuka ku kiri nditwala kinene afa tatuuse waabwe n'okweyozayoza bwe kutyo bwe kwandibadde buli buwanguzi bw'otuukako ssebo nnyaba mpuliriza buli buwanguzi buli ssanyu ly'otuukako akamwenyumwenyu k'otuukako kajagulizeemu baako bw'osima Katonda ne mu mutima gwo olw'ekyo kale twagala tukuŋŋaanye mwenna abalowooza nti nno olunaku lwo olw'eggulo olwaleero lusinzeeko ku lw'eggulo omwezi ogwaggwa bw'ogerageranya n'oguliko omwaka ogwaggwa bw'ogerageranya n'oguliko mu bufunze oli yaddeko okusinga kye wali emabega kaawo ekyo kye tubayitira ensonga lwaki tuguyita omweyozoyozo Simba naabe yeeyozayoza n'emyaka 25 nga buli muntu yenna gwe tulina naawe olina ekikyo ekikuleese mu Namudomola ensonga lwaki kiyitiddwa Namudomola dooma gooma woomako olwo ne Simba mu Namudomola aya tuliwo mwana mulenzi weewaawo ssebo awo mulemirembe Dokita Paulo Kawangase Mwogerere nje ssebo awo mulemirembe Dr. Paulo Kawangase Mwogerere awo mulemirembe Dr. Paulo Kawangase Mwogerere kati omugenzi yes sebo kirujjukirwa yali musajja wa mirembe weewaawo abamu balowooza nti omuntu ow'emirembe omulinnyako n'otambula kino Paulo yakyoleka yayolesa atya emirembe mu kalulu ka 1908 so mukama wange mu kalulu ka 1908 Mwogerere kigambibwa okubanga yabbibwa akalulu ako wabula n'akuuma emirembe n'atatabangula ggwanga oba okuleetawo okwekalakaasa wabula ate obubonero busatu mwami Mawejje Kayunga olumu okusobola ebisukiridde ne tujja ewo mwana mulenzi mwavu takwana mukulu James Mugakojja nkuweereza akatundu wako mwavu takwana yes sir era mukwolesa emirembe omugenzi Paulo Kawangase Mwogerere y'omu President Yoweri Museveni nga kyajje ave mu nsiko yamulonda mu gavumenti ye yes sir ey'ekintabuli naye ate ekyo tikyalobera Dr. Paulo Kawangase Mwogerere kwesimba ku Museveni mu kalulu k'omwaka gwa ddi
so 1995 1995 nga situalina kalulu wano sebo 1996 obubonero busatu ne tujja ewa Yokana wanjisebo Yokana tuweeyo endowooza bbiri enkyamu abantu ze babeera nazo ku musolo ne zibaviirako obutatuukiriza buvunaanyizibwa bwa kuwa musolo. Tuweeyo endowooza bbiri enkyamu abantu ze babeera nazo ne zibafiirako obutatuukiriza buvunaanyizibwa bwa kuwa musolo. So mukama wange ezimu ku ndowooza ezo tuyinza okugamba nti abantu bayinza okulowooza nti abakuŋŋaanya omusolo ogwo sente ezivamu bazikolamu byabwe ne ziba nga tezibagasa kyokka ate nga bazikuŋŋaanya ku lwabwe. Sebo ekirala endowooza eyokubiri nti baba bakuŋŋaanya omusolo ng'ate nabo bannansi kuba ssemateeka bw'aba bayogera alambika nti buli munnansi yandibadde awo omusolo bo nga bo abagukuŋŋaanya ate tebaguwa. Kaakati abantu bamwe ne bafuna endowooza nti nga mmwe abagukuŋŋaanya bwe mutaguwa kati ate ffe oba oliawo abayinike abawejjere fe ate ffe mugujjamu ng'ate mmwe temukola kitemuwadde kyakulabirako. Obubonero busatu mukama wange neyanzeege ne tujja omwana mulenzi mwavu takwana. Yeso olugero akatali kabbe lutuukira lutya ku muntu awa omusolo gwe mu butuufu bwagwo? so musawa kunzira muso olugero akatali kabbe lutuukira lutya ku muntu awa omusolo mu butuufu bwagwo? sebo kusinza ku lugero olwo omuntu bw'atuukiriza n'aguwa oluvannyuma ate bamuzimbidde oluguudo. So okusinza ku lugero olwo bakulonda mulonde bw'otegendereza olugero akatali kabbe lutuukira lutya ku muntu awa omusolo mu butuufu bwagwo? okusinza omuntu okuwa omusolo ng'aguwa ketulowooze nga bw'omu bamulaba nga teyeekwese naye nga aguweeredde mu bbanga bulumu agulaba. Owulira okusomooza kwe tulina abantu enkozesa y'engero mu butuufu bwazo. Omulonda mukama wange ngenda kumulonda naye simu basimuku emayinja waabwe. Sebo olugero olwo akatali kabbe eggumba osuula mu mulyango kitegeeza nti omuntu awa omusolo mu butuufu bwagwo tetumusuubira kubeera nga ate alina engeri gye yeekukuma oba gye yeekweka gavumenti bw'aba alese emmotoka nga yasasudde omusolo gwayo mu bulambulukufu agireeta butereevu neetuuka nga teyeekwekeredde. ojja funa akabonero kitange olugero lutuukira ku muntu awa omusolo mu butuufu bwagwo nti nno asigala akakalabya emirimu gye bulungi nga talinaako kwebwalabwala talinaako kwekengera nti bali baabali kanzigalewo edduuka buli kimu abeera akyekengera kitegeeza n'emirimu gye gimutambulira bulungi kubanga talina kye yeekengera nti akikoze mu bukyamu. Weewaawo ssebo akatundu kakutuusibwako Uganda Revenue Authority ekukubiriza nti nno okuwa omusolo buvunaanyizibwa bwaffe bwa bwebange ke kamu ku bubonero mwe tulagira nti okulaakulanya eggwanga kwaffe ffenna developing Uganda together. Aya tumaliriza abato ne tugenda mu bato twafundikira n'ekibuzo kino tayari kare powder tayari tangawizi tea be bakutuusaako abato ambasewo kale tumalirize mu wano bwe tuti we muli yesewo otyo mugenda tubuulira ejje President Yoweri Kaguta Museveni yesewo lye yakozesa okuwamba obuyinza mu 1986 baali baliyita bati
NRA, National Resistance Army. obubonero busatu. Bweyansanyusa. Ne tugamba ono omuto Yeseba. ng'ogyeko Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tubuulireyo omulwanyi omu omulala eyalwana naye mu lutalo olwo. Banzibyemu koseba. Ng'ogyeko Pulezidenti Museveni tubuulireyo omulwanyi omulala omu eyalwana ne Museveni mu lutalo olwo. Kinyinze seba. Kimuyinze munene aga nti kamulonde bonna bato wansi wa myaka 12. Mulonda. Omugenzi Edi Tumwine. Omugenzi kyali Eri si Edi. Eri Tumwine. Omugenzi Eri Tumwine. Obubonero akabonero kalamba. Keyanza. Weewaawo. Kati ngenda kuleeta kisoko buli omu. Seba. Kati gwe wulire ekikyo. Ensimbi zaalina zitotogananga bukolwa. Ensimbi zaalina zitotogananga bukolwa. Bukolwa kyeki? Obukolwa zibeera nkejje. Sebo. Nedda. Noli takulonda ate naye akusekeredde. Simanyi oba kibaki. Kakati bwe munaaba muddayo ojja kubuuza gwe wazze naye nti waayo bukolwa kyeki. Kwata omuzindaalo ogwo guwe munno tulabe. Gwe wulira. Yes sir. Naawe ekisoko kino bonna baabadde basimbye lwakasota. Bonna baabadde basimbye lwakasota. Bano baabadde bakoze eki? Baabadde bakubye paleedi. Nga bakugambye nti kyogere mu Luganda okyogere otya? Oyina kyotereeza gwe munne? Kwata omuzindaalo gwe oli muwadde omukisa naye kimulemye okunnyonnyola. Babadde batambulira mu gundi y'emu. Eki mu baasi? Mu mukululo gwe gumu. Olwo baba bakola batya ekyo? Simba olwakasota. Ekituufu baba basimbye lwakasota naye baba bakola ki? Baba batambula. Nga mwenna mulinga abalemeddwa okugjayo kye twagala wano. Basimbye lwakasota baba bakola ki? Balamaga. Ate kati obyonoonedde ddala. Kati kibalemye mwenna bwe munaddayo mujja kubuuza bannammwe ti abantu abasimbye olwakasota baba bangeri ki? Kyenjagaddeyo ekyo. Kale abakulu bawage. Abakulu tugenda katundu. Teeba Buteebi. Wano tuba tusaako akatundu kano muwulirize. Waliwo bye tutabasuubira kubeera nga mumanyi naye ng'ate ensi yeetaaga obbimanya gubeere nga nagwe mulundi gwammwe ogusoose okubeera mutandikira awo okubitegeera. Teeba Buteebi akatundu kano bwe tukayita era nga aya abakulu kano kabuuzo tubateerako n'ebyokuddamu kubanga situbasuubira kubanga mukamanya. Tukuteerako ebyokuddamu kwolonda kikusobozese bw'oba wantomo oyinza okukasukira kulaalira nekidda n'ekirimba. Tuli ffenna kale akabuuzo kakano bino tuba situsuubira nnyo omuntu kubeera nnyo n'omuntu waffe naye naabuliriza ayinza obutabimanya naye ng'ate walibaawo entandikwa y'okutandika obbimanya. Tuli mu myaka gy'e2000 Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi atuula ku Namulondo mu myaka gya 1900 naye ne kimufuula kabaka wa 36 mu luse lwa Kintu. Kintu yayogerwako
ye yali ku Namulondo ya Buganda mu myaka gy'emeka bw'abanga ye Mutebi mu gya 1900 ye kintu yaliwo mu gya 1000 olonda ku bino yaliwo myaka gya 1400 yaliwo myaka gya 1200 yaliwo myaka gya 1110 yaliwo mu myaka gya 1300 teeba buteebi abato subyo olulimi abato mwenamwe ne mukwata temusobyanga olulimi omubala gwaffe gugamba olulimi lw'olwogere lusome luwandiike mu butuufu bwalwo kale no mwegenderezanga nnyo kubanga buli lw'osobya empandiika y'olulimi oba owadde obubaka bulala ekimu ku bigambo omuganda yenna waali kyeyandibadde tasobya mu mpandiika kyekitiibwa ekikulu ekiweebwa omukulembeze wa Buganda ow'ennono Ssaabasajja muwandiike erinnya Ssaabasajja. Kale abakulu bawaddeyo ekibuuzo ekisoose teeba buteebi ziwa Joshua 1200 Yokaana 1200 kati mwenna kiganye mukitegeere kintu yali wano mu myaka gya 1300 obukulembeze bwe bugambibwa okubanga bwatandika mu mwaka gwa 1314 tukitegedde yesebo omwaka gwa 1314 gy'emyaka 600 emabega weewaawo sebo n'abakulu n'abato bawaddeyo ne bano basooke bakakase omutuju bakakase era akatundu kano mu kukakasa twagala obeere nga oyogeranga ekituufu ate bw'oyogeranga ekituufu okakasanga naawe bw'obanga omanyi nti kyokola kyekituufu kakasa nti kyekituufu ate waleme kubeera waakusuuza ky'olina kubanga ye akuwadde endowooza endala gwenywerera ku kikyo kubanga okakasa nga kyekituufu. Muwulize emboozi eno nyimpi njijjamu ekibuuzo kimu njibaddiramu emirundi 2 okuwa omusolo kwava dda ate nga nsonga ddala eri omuntu yenna aliko emirimu gy'akola egy'obusuubuzi nga girina akakwate n'ekitongole ekya Uganda Revenue Authority ekitongole ekisolooza omusolo mu Uganda kino kyangu anti asaba ennamba ye okunaatambuliranga eby'omusolo gwe eyitibwa tax identification number TIN. Ennamba ya TIN nkulu nnyo eri abawi b'omusolo bonna obutafa ku kintu ki ekinaawoozebwako omusolo ki kubanga eyo gy'akozesa mu buli nsonga yonna ekwatagana n'eby'omusolo. Nziramu okuwa omusolo nsonga nkulu ddala eri omuntu yenna alina emirimu gy'akola egy'obusuubuzi nga girina okakwate ne Uganda Revenue Authority ekitongole ekisolooza omusolo mu ggwanga. Kino kyangu anti asaba nnamba ye okunaatambulizibwanga eby'omusolo gwe gwonna eyitibwa tax identification number. Ennamba ya TIN eyo nkulu nnyo eri abawi b'omusolo bonna obutafa ku kintu ki ekinaawoozebwako musolo ki. Ekibuuzo kino lwaki buli akola omulimu gw'ekisuubuzi alina okuba n'ennamba eyitibwa TIN? Otyo tugenda kujjako wabweru abakulu nabo basigaza ekibuuzo kimu Simba yange njimanyi bwe bamaliriza Simba yange njimanyi babireete lumu bw'amaliriza wali bino tubireeta bibiri nga birongo bijja bigoberegana tulabe engeri gy'osobola okuzanyisa obwongo. Simba yo gimanyi Radio Simba etandika okuyingirawo ku mpewo mu mwaka gwa 1998 yatandikira mu kakodyo ka kuweereza mupiira era nga ye yasooka okusaba okulula akakodyo kano abo ne bannayuganda ne balyoka bakazuula. Omupiira ogwali guweerezebwa kyali kikopo ky'ensi yonna ky'omwaka ogwo
kyali mu nsi ki? Abato be basoose tosobyanga olulimi. Kakande erinnya lyabadde Ssaabasajja. Sa ezannabansa saana ne e ba ne a sa ne a ja ezannabansa saana ne a. Ate agenze mu wa Sebaggala sa ezannabansa saana ne a ba ne a sa ne a ja ezannabansa saana ne a. Sebaggala abato ba leero mwenna musobezza olulimi. Ate erinnya erisinga obukulu mu Buganda Ssaabasajja mujjukiranga okuwangaala nga mumaliriza sa 2 ne a ne ziba 2 ezisooka awo. Ssaabasajja otyo kino kakasa Ziwa Joshua yagambye okumanyika mu gavumenti. So Konda agambye osobola okusasulirako omusolo katoto ataaganyizibwa kitongole ekiwooza omusolo. Na kino Simba y'ogimanyi World Cup yali luddawa nga Simba eggulawo. Yitale Ziwa ne Konde yitale. Nedda Simba yammwe awo mmwe olwokuba muli baana ba Simba ate omulembe omutebi ekikopo ekyo kyali mu nsi ya Bufalansa. Kakati bano lwaki omuntu yandyetaaze ettiini obubonero katumalega buwoono yagambye nti yagambye atya osobola okusasulirako omusolo katukuwe naye ekuyamba okusasula omusolo. Mukama wange neyanzeege yebale Mukama omubabiro. Aya nelulyoka tukutwalako mu mubabiro ogw'Engule wano wetulaga ensonga tuyina emu yokka omutujju. Situiza Ziwa Joshua okuva e Kasanda Bukuya. Ziwa olowooza obuzibu bwe bwavuddewa? Sebo obuzibu bwange kuba empaka zino nze nzibeeramu ensooka empaka zino mukisa kyekisooka mukulu ono kuba tebabanye kumanya naye omukisa omukulu mweyimiridde nnyo kuba ebibuzo babireeta ewange ate abigwa ebimu kati omukisa mukulu kati ekyasinza okulanda kuli kwanyononeddeyo nange amaanyi ganzigwedde nnyo Engule. Naye okulanda omuntu agoberera Engule tuleeta akatundu k'okulanda obuzito buba bwenkana waliwo era kosikatirira mu kulanda kiringa ng'omuntu esesota bw'anaamutema gye tweyongera mu maaso abantu baba tebayinza kuddiramu. So ng'abasimba n'abadde bampuliza mbeetondera mu kulanda bannaye munansonywa kojja James Mugga bannaye weebale nnyo bannaye obutakoowa bagamba twalabagana akuwa mpale enkadde naye taata weebale obutakoowa twala okutumirako mu taatawo mukulumbidde then mu baligaawo then mu befumba makataawo kyanga then ne matugge eno gye tuvudde mukulu chairman Yona Luwaga wamune mukyala wange ayingine Clementine mwe bitwe bigenzi weewaawo ne tujja mwami jejje neyanzeege ngenda kusooka musabe onyambe yakadakiika kamukokka mpiseewo obubaka bwange buno butonotono. Okusookera ddala nsaba n'obwombefu bungi ba directors b'amasomero mwena mu ggwanga ng'osobola okunnyamba n'onfunayo ka basari kuba nina abaana nga bagezi naye nga tebalina busobozi mu byanfuna. Bano nno balwanye era mwebale nnyo mwebale ddala temujjanga okwo ntandise ne kojjange Sekayombya Edison California America agambye bannange wennyonyi atukoze atya Wannakinsige Ziwa Joshua mwavu takwana Bukuya Kasanda ku bubonero 7.5 olw'okuba teyalanze n'ebibu naggwamu amaanyi naye abakontanyi bakubiza n'obatolanze sigala ng'olemerako kuba biri ebibuuzo biba bingi nnyo afunye obubonero 9 ku 7.5 songa endukusa yenga yange ye Kakande Michael ku bubonero 2.5 efunye obubonero 6 kuba yagenze okulanga ne taata tawadda ne bafuna obubonero 15. Owenkima Konde John omuyitale James Mugga mwebazeeko kuweesa tujo eja transport ku muzindaalo kojja James Mugga taata tweyanziza webali taata webali ddala kimala
Konde John omuyitale ku bubonero mu Nakyagwe 7-5 afunyeko 62 ezakubidde ddala. Endukusa ye Ssebaggala William Little Woods Katooke ku bubonero 25 afunyeko obubonero 10. Omugati ne bafuna obubonero 72 abafonda yolekedde omuteerera gw'essota ifuna mukonta.